Haji wa Faruna uline muidi yali mu kisibo yali agabemera abantu abasiramu ba celebrities. Actually mu bantu abali blessed yomukwabo nti COVID yagenda okujja because COVID ekyobugaga kyobadde ino okuba nakyo mmere. Yagenda okutuuka nga yeterezeza ina restaurant ye H&M eyo. Ngatabulwa wali. Ngatabulwa wali ebirala bigana endongegana naye mmere alya. Agamba obereyo nga toli atewekwasa mbuto sibye. Kati nno tumubuuzizaako actually tumunoyezaako ku nsonga z'aba superstars zino Hajati zayogeddeko. N'atutegeeza nti ensonga zino nze nkolera Allah bino sibirimu. Ngamba Haji akasente wakakubadda tokyayagala na byabwerere ne tumubuuzaako ku byayida amanye ebintu ebyo byali bimutaddeko mu mbeera ki wenzika mutubonga naawe abantu abasinga okufiiringa embeera yomu. So I think he's trying to build himself away from all that wave. Yetengerere nga Hajarunu mwagali. Akolere Allah. Akole Allah. Allah. Yes. So lunako lwalero nga Tash bwabagambye. Bambi asaze nyama. Yabayimbi era muyimbi joli nga idi kutabuseeko idi fiti tonala na kifia gumba lyakyo tonala bagamba muteri yatuyisa ale nange nayimbako kati tugende wali ku H&M emmere yabwerere yani asese emmere yabwerere anyway katulabe ngeri Haji bambi jaga andomanyitsi okuddiza sunna ate orange kino ekintu azakikola okuddiza sunna Hajat nze summa okuddiza eba sunna okuna emikisa ogenda mu jana direct tosanga na kalodi buloko buno bwa engondi oyitawo buyisi so Haji cha ategekera jana yerere nga buli kimu stede kale katulabe Haji alona obadde ogambi sunna kitegeze nenga ekiri emabega wange bagita wanumma ene ya Hajati nato olufuna kugaba kirungi nnyo kuba kyetwasigaza okusaala awamu kyo era kugera Allah bwati bwe yasobedde okukola ki bwe yagera Allah ategera kibi tukyebaza mukyo alina watekeredde ate awalala ayagala tuli mu mitima gyamu tubata bakuŋŋaanyiza ate wa waaganyulwamu awalala so kakati tugende n'ekyo nga tusaba musaddaaka eno gye tuwaddeyo Allah ayisize omwo atwale endwadde ezo ezitalina ddagala buli omuntu tusobole okudda mu nnomo nga tubeere nga tuli kimu basobola okusinkana munne ne banyumya naye kati bya social distance tusobola kuŋŋaana kati olaba Allah yennyini yagera ate n'aleeta olumba olutuziiza okubeera nga tukuŋŋaana kitegeeza tulina okwecekinga nga ffe kitegeedde abakyali abalamu bannaffe batugenzeeko mbadde mubawulira naye Allah abanga akyakusobozesezza okubeera nga wooli wesabire ate nawe basabire ennyama eno twetukolera ddala enkola eri eyajjajjaffe omujungute kubanga buli muntu yeetaaga munne omukatuli kinyinza okubanga ngwadde wano naye nga yakoze eki yandabye omusiraamu ate bakujja lwaggulo katajja kundekawo kati tulina okubeera nga tuli ekintu ki nze sijja kuleeta nti ndaga enkofiirayo mbuulire erinnya lyo naye nze mpa buli ali mu bwetaavu wanumma yaŋŋambye mpe buli ali mu weetaavu asobole okubeera nga ali obubi so sisosola mundi ono musiraamu ono mukatuliki lwakuba nti nsoseza nange bange nkozeemu akange nti tosobola kukyaza abagenyi waka olw'okuba bavudde luweero ate ab'ewaka ne basuula enjala nsooka kukusa wange oli naali okunkumuka n'amanya nti gyeyazze teyalaganyisizza nsegawa yagambye ddayo era onnyonnyole kati ddayo era akole ki yagambye mbu abasiraamu mugumya tewali buzibu kasita yakigambye n'okiriga gwe kyowadde omunoonyamu naawe akati nze kyeggamba kugamba kimu ekiriza okusaddaaka ekiriza okuwaayo weekuume teekako masiki mwe munjogeza nga sigirina n'okubeera nga tusabira nnyo abo abatuva kuki ku mutima era nga tusabe nti saddaaka eno ebeere ennunuzi omusaayi guno oguyise gubeere nga gwe gutwala obulwadde bwa korona tusobole okudda mu mbeera yawe kale Haji naye byaddala siri bulungi era Haji yatuyise dda Abuddallah olubano ngenda Sumaya naye
mujjako engatte eno balabe ku ngatte bayinza olowooza oli mu lugabire sabo jjako engatto balabe okitegeera tetuli mu lugabire bannago mpira bwedda tebagulaze ne like fashion omanyi tebankola I have actually 2 people that are taking charge of me oge bayita Shemista omubi ali nateetawo nina like fashion z'omubi kale kwegamba bonna bakikuttemu ebintu ebyo biba bitambula butambuzi twaguddeko ku hajjati omulala eyakafumbiza muwala we